abakulembeze b'obusiraamu disitulikiti wa kisonga bakulembeddwamu disitulikazi eriya kigozi ne ssentebe ky'olutalo lw'obusiraamu mu wakiswa ajedisa sesanga batangaze ku byaviirako okusiba imamu emaganjo ibulahimu kama irina okugala omuzikiti nga bwetwakulaga taliko nfunga lumu omwezi guno obazi okubanagenda ffe tetuzze mukutuba kulwana kino kyaliyo ogenda ku muziki gw'emaganja ogunjula entalo ezigubaddewo nga ziva ku nsembe ssentebe w'ekikula disitulikiti kyagisesa ng'agamba nti abasalira ku muziki tebabatuukirira nga byomulugunya ku ngeri emirimu gyegitambuzibwamu nga waliwo ssente zikuŋŋanyizibwa okuva mu ssomero n'abasiraamu ze bayokulaakulanya omuzikiti wabula tewali kikyuka waliwo ssente zibadde ziva ku ssomero lya umeya nga zigenda ku bakakiiko ne imaamu oyo okubanga bazikozesa ensonga z'obusiraamu naye nga abaliwo abaliwo okubanga balaba engeri sente ze zikola nga tezitambula bulungi nga tulina okitulira ng'abakulembeze sesanga agamba nti imaamu kamanyire asusse okuyisa abakulembeze bwaba maaso kye batagenda kukkiriza nga lunaku lwe bagendayo okusalira baagala kubakubirayo ategeeza nti kamanyire omuzikiti abadde yakufuulanga amaka ge ng'olwasaba abakulembeze omuzikiti embalirira ya ssente zibaweebwa bwe waava obuzibu imaamu bwe bayita bakyetwala batalina abantu abagambako ngaffe polisi yaffe eya disitulikiti eya wakiso tugamba tulina obateeka mu layini egamba kkiriza omukulembeze kyagamba then okkiriza okubanga bakuwabula yedisikazi kikozi atangaziza ku kyaviirako okusiba kamanyire nti byonna bye baakola biri mateeka ategeeza nti basobola kukkiriza abantu abatono okulemesa abasiraamu okukozesa omuziki guno ng'ate abakuzi baakukwasa Uganda Muslim Supreme Council buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga abasiraamu batudde entende era nga batebenkedde bulungi okusinza n'embeera yaabwe ey'obulijjo byobulamu byeducation n'embeera zonna okutwaliza wamu akubiriza abayimaamu okugondera bakama baabwe nga batadde olukiiko lw'ekiseera okuddukanya omuzikiti Haji Muhammad Nsiko omukubaze baddukanya omuzikiti guno ayogedde ku ngeri y'obukulembeze gyebuzze bukyusibwamu okutuuka kamanyire okubalemesa okusaliramu ekyokubadde bujja bulondwa naye kamuntu kamakulu ge aliko omuwandiisi ekifo ekyo oluvannyuma obukulembeze bwa bukyuka y'omukulu w'ettwalirina bweru abibu kirya agambye nti omuzikiti gwa masiginule magaji gubadde okulembera ebibamu atamanye bamutwala bayimamu baffe mwenna mwenna bweru tubakubiriza okubeera obumu n'okubeera abakakkamu buli ebyonna ebibanga bajjidde mujje mu ofiisi zaffe tubeere nga tetubanyonyola weriya mutyaba yakusakidde gulino ku Rwabukedde TV.